enju kati haja tuli yajivako mbaji wa mwana pokamba bitashye kiyagabwa kati omugabo gwo nyumba bagwa mwana okay baseka be kibuli be babigaba okay kati ttaka kwa galamide wabi ulide ro bimanyi what's the story what's happening ebintu bya sheikh ekikulu biri mu ebintu bingi bye mutamanyi banji babiyegwaniza aba family mikwano gi abali abakozi baffe baba batutawanya behind ne muba mwete mumanyi kwa biba katendi ziba zibi close okay nayinga what happened actually nali bweru kati ni wabera we yampereza bu video zinga ba Muzaata and others bali makka nangamba haja tu wagamba anti Muzaata and others ba kugamba te kyakola nengamba laba makka kati mbanko ta video zo bone mbuwaleza lawyer wafi ne yali yo makka era we nali chibuza ne yali wonga ngaba tugamba anti kibina te kyakola kati nangamba mbungena kwogera ko nabo kati we nabadde nkomyewo nga ninde chivuddeyo kwe kulaba that story bana akadda ne bondo zira ba akadda Kutunabia that story kumachanga nunya muwala wanguyo. Nga mkubida honga mbuzai hadiche chiche chigenda masu. Bichibi ndaba wano kumaulida. Nanga batu mnange inze nagenda ni intunde wange webanga bila. Kubanga baga bitaka iyo baseka. Okay. Okuli nechidja bali najo bali gaba. Okuli echidja. Tebali gaba. Ne baga bitaka lili around echidja. Echitegira. Okuli echidja chasikala honga chidja. Iranga. Bachwandisa manya gabana bona bana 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 bazika obunna nabana babavuddemo bona uli ante chikacha mwe bajjajjabe wamwe kati kufize bino ugendo otunde takali abajjajjabe bane weji bajjo kuzikana abana bo wichi so that part bajile kawo niba baketakali bagaba around kakati omwana ngamba ntize natunda lyange however basenga abange be kati ne bagamba nti we natunda tewali wange wali wa mwanyina nti obutalo we rava ne mugamba nange nati dene mpulira nti tata woge na muziku ne buza ne hadija dalasozi kwa tata wa mutwali mutofu tasobola yes kakati we nabuza kuoli yandaga buli bu video nti wange ne story wajirabye nangamba nti seka ya scene ye yakwa tabanu na abatwale na ye disorganizing embera yo gabe ebintu seka ya scene Omwami ujukira omwami yanvuma nga nfumbiddwa seko katyoyo yasinga kutawanya the whole capacity ye mu family yani buli omuche yebuza kubanga yali just mukozi waffe ni alemedde ku kintu era yale send mbo obuvuyo obwonna nti yaleeta bali nabagamba mbwa oyo mwana we bamwasiwe wawe mwate wali wa mwanyina kati mbwate obuvuyo so kati omwala ye yatunde uwe kati omwanyina naba nga tafunye mwanyina naye yafuna kati mbona amugamba mwanyina ye ino kubere eri emmanga omwala wano yatunza ate we wali awawo Mwana ina kubele ili mmanga. Okay, but by the conversation, it feels like kare buli omu yafuna. Which means echidja chandibadde safe. Yes. So wachi echidja ateva chitata anganya. I think it's about propaganda. Omwala nubale kabagala. Manye abantu wabakura na wabana a lot of propaganda. Kwa attracting a media na abantu attention yaba. Omwala ya gambe echidja wechidi, chidi safe. To, and in fact, aswa chitu nabata ina biwandiku. Katoka tukole percentage zaba kama bafe small time. Arapek Saila di Hesif, Budu School of Nursing and Health Science. Tu inawa nafe aba, ba sponsor banji nyo. St. Lawrence University, Platinum Wellness Spa. Katoka tukole percentage, tukomeo tumalirize mbo zeno. Che chida kira chino, chigwa chitia. So that's okay, dafe tumule mtuli vantu.